ayesa okuwajukiza Semrad Construction Company tuinawo plots z'ettaka ezitundibwa nga plot ya futi 5 ku 10, that is 50 by 100, tujitunda milioni 10, that is 10 million Ugandan shillings. Plot 40 5 ku 10 atenga ya chapa ate plot 40 5 ku 5 50 by 50 ya milioni mukaka, that is 6 million Ugandan shillings. Eyeba ya ndagano. Poti zino, watu wako ekitundu sentezo, tuzikwata isigade nobanga, utekayo mpola mpola. That is ku milioni 10, tuwa tuagalako, tandika na milioni 5. Ate ku milioni mukaga, tuwa tuagalako, tandika na milioni 3. Isigade nobanga, utekayo mpola mpola. Poti za fezi no, zisangiwa ku Mitiana Road. Mitiana Road, ngovude bujuko, noda mchitundu tuwaita Chiwawu na Chinyuguzi. Kilometers ziri 2 okuva ku main road. Etaka ya feri no, weliri. Era, gwayagale bisingao, osolo kita ku namba za fezo. Wana mabazenga mtu followinga. Ekitundu echo chenjo girako, nachibarako, era waliyo proti ze twatunda omwaka oguwedde. Agale besingao itaku namba za fezo wajia kubanga otufuna bulungi. Yes, once again, Engineer Peter, wamune Engineer William Okubano, Semblad Construction Company, ne Semblad Media. Video ya fialero, nize kudamu chivuze chavu zibua kumwa watu followinga. Nga chikuataga na ku perimeter wall, oba chikomera. Wanukira nti yabuzizo, mtu yabuziza. Nti pote futi chukumi ku chukumi. Chukumi ku chukumi, that is 100 by 100. Area ama broker owa concrete broker meka. Broker zinezo musenyu. Zinza kubera nga meka. So, nienda kubera nga kudamu. Nga mpita mu video yenu. Nawe, alia yuba, alia munteka teka yoku zimba. Perimeter wall kupote yenka na wetu wenga ufunye answer. Otherwise, in first case chenyeza soko kuyisao elaba mchi wadeba tamani concrete blocks zino zilimu sizes elaba zikoranga zina sizes zenja utezilinga zine ziloko obama de bricks intizo zibera Muslim size ye mujase muzi bazisinga ko katono nenga zoe ziloko zibera mu size ye mnezino zibera ne size ze zenja ulo esoka waliyo size yo 8 waliyo size yo 9 ne size yo 4 then kati awo ne kitegeza nti ne tuba tuzikozesa walwe zimwe zina kola olwenda zitaina kola kati size ye 4 esoka wako tutera jikoyesa nga tu partitioninga nga twawulamu ebisenge era zo ziba size ntono kati size y'omukaga yetera okuzimba emabbali w'ebisenge yezimba ebisenge ne mabbali size y'omunana yori tutera jikoyesa abazimba ebikomera abazimba bi zi factory zi warehouses tukweza size ye yomu nana. Tetutela kubanga tukolachi. Tukweza size mu. So, kati. Woveli nombuza nti. Tuetaga blocks meka. Okuzimba nyumba yange. Obo kuzimba echikomera. Blocks zirimu. Mba nino kwa blocks za vikabi vili. So. Watu watu zimba zine blocks zine zomu senyo. Ore zitu zimbisa blocks musaize zenja ulo. That's why mbanyi no tulawansi tubale. Balenti mundamu katukambi uweba nyumba. Mundo kusala mwebi senge. Tugenda kwe sa bloke ya size nya meka. Ate wagweru tugenda kwe sa yoyo ya size yomu kaga meka. Then ndio kangatamu ni mfuno muwendo. So, era size zo eza blocks kebera ku video za fe kuno nazogera ko buli emwe njogera ko nenje kulaga nti size yenye bera bwete yo mukage bera bwete yo munane bera bwete
era ntiozogerako nti eyenya tugikozesa wano eyataano tugikozesa eyomuka eyetaano tugikozesa ano neyomukaaga neyomunaana era nembabuulira nebbeeyi keberako ku video zaffe kuno kweziri prices yazo then ne mu sizes bagambye size yenya tugikozesa ku partitioning that is okwawulamu ebisenge then eyomukaaga nezimbe mabbali oba eyokutaano nezimbe emabbali otwatuzimba mostly residential tukozesa yakutaano size y'etaano then tuba tuzimba bikomera nitukozesa size y'omunaana nitukozesa size ya abalala bakozesa size y'omukaaga either abamu mu solid nekati zineziwo ezirimu ebituli zezikolaki zezi trending so ensonga lwaki tukozesa blocks zino mu sizes ez'enjawulo ku kizimbe kya kimoba ku project y'emu esinga okubenkulu kubeera ku savinga kuba size y'omukaaga oba ey'okuna oba ey'omunaana price za njawulo ey'omunaana eri mu 2025 oba 2023 kusinziira w'ogiguze then ate ey'omukaaga oba ey'okuna n'ogisaba ku 18 19 12 kaitola abantu weba nnyumba w'ogamba nti okozesa ya mukaaga throughout sente zigenda kuba nnyingiko nona agamba nti kati munda katukozeseyo ya yenya then wabe tukozeseyo mukaaga sente ziba zanyo ziba zikenderamu kwenzira ku kibuuzo kyabuuzibwa nga nkozesa video eyo nge mugiraba eyo protein foot 10 ku 10 100 by 100 bloka oba matafali ag'omusanyu agakozesebwa gali amatafali 12 mulusanvu 2700 pieces zezikozesebwa nga height ziri mu futi musanvu ziri mu futi musanvu eyo yeki ye height ye kikomere kyo kyemulaba ngerawo tukozeseza size y'omunaana concrete block size ey'omunaana ne wano omuntu azokozesa kwa size ey'omukaaga nawe ekolawo nawo eba e applying olyasa olugikozesa blocks zino zirimu ebituli baziroro ne wali ojja kozesa ngano mu bikomera ng'olya kozesa eri solid ne katero zigenda ziggwako wadde ya munaano gisanga erimuki ekituli so ndoza mukama wange yabadde abuze ekibuuzo kino mba nkuzeemu nti broker mmeka ezeetaagisa ebisigadde oba ebigenderako gwe musenyu nti ng'emulaba ekikomere ekyo ekyazimbiddwa omusenyu zadde sino truck asatu wansi bakozeseza dikowa emmotoka ziri bbiri emmotoka bbiri ez'amayinja ate zandibadde zisukkawo naye wantu tewali nnyo kasozi wasiropingamu katono then ekirala awo seminti according ku kikomere ekyo wano akozeseza ensawo zabadde 9-5 ensawo 9-5 ezakozesebwa n'ensawo zino zisobola okweyongera obungi singa wansi omusingi ogwo oba amayinja nga wabadde tewali fulati omusingi ngwadde muwanvu wansi okuva mu ttaka seminto yaba yeyongera so yoyo matiriyo era ogenda okubalabalamu kwoyo mate kuba kuliko omulala agenderako kwebiri ebirala ebigenderako byesogedde n'ebino byebisinga okuba ebikulu musenyu matafaali ago then cement neki n'amayinja bino ebisadde kwebiri ebirala ebigenderako awo naye ebyo byebikulu then awo nze mbaza ziri miliyoni 2 gaba gagenze okusinziira ku ogwo omulimu oguli obanga egufaanana miliyoni 2 gaba gagenze then kuba kukyaliko ebirala ebyetaagisa kulina okukolebwako finishing wakyo tuyita pointing